wabeewo policies zigenda kulaga nti buli Uganda alina okuwa omusomo n'atudde olw'eko kkubo nga mutemako siringi 10 nsobodde okutuukiza budget gye ngenda okwongeza abasirikale nga nzirako yo Diikula kati zosonga Bobi Wine bw'asobola okunfuga ate alina reasoning capacity bw'ayita ngamba ntemangako omutwe ku State Square ngenda kwetuga batemeko omutwe ku State Square kati ne bw'alifugako ne bw'ataafuga kino kisanja family ya Kyagulanyi talifuga Nyanzi talifuga Bobi Wine talifuga Eddie Yawe yabivaamu n'adduka muganda we Gomba ye ayinza okuyitamu kuba nga mukazi atali mu kyalo ne family ya Kyagulanyi talifuga wantu wonna olaba Eddie Yawe alemwa okufuna kuba Eddie Yawe asinga Bobi Wine amazima political wise ezo luzungu lufu Eddie Yawe is more organized than this Diikula ono Diikula agenda kuttisa abaana b'abantu kubasibisa adde wali agongo bazemba yefula omunaku wava omulala wa Pastor Yiga abadde mulwadde nga tasobola agenda mulambula wadde omuntu yatuuka ku ntaana yagongobaza olugongo annumye nnyo asaba buli lunaku wafeeyo omuntu agenda akole speech kubanga ye mu kufa afuniramu opportunity okulaba nti afuna chi popularity ginagambyeko okulaba nti afuna public sympathy obuzibu bwa Bobi Wine obulawe buli nti ye talina mutima gulumirirwa muntu naye ate akozesa ebizibu byammwe talina gwe yabadde manga naye yasindika mu family ensina giyamba okuva mu mbeera embi awaani amabugo Bobi Wine asobola okutwala amabugo gasinja 1000 gamutwala okuzika gamuzima Edi Muteya yeewola ssente ne Lewisi goza kyatambula ne Lewisi ne Edi Muteya beweewola ssente zigenda mu kuziika asobola okutwala 1000 n'atwala mu mabugo abaana baakawuma bamuyira omusayi bandibadde babonaabona abaana baakawuma tebasoma ne namba yino mistikolo yino namwandu uno akamukubire ng'owulire muyinza ogamba akola mawulire oba muwayiriza mistiko ya mama kauma ya siri sinafuna sente muweereza ngenda muweereza mumuloza mbera mukatemba eyo simu yani ndi mukononya sente kuweereza mwana waka omatalina wade mitwala 25 gidayo kusomero wapise mama kauma mama ndi mukononya ka sente lwadde ano nkola interview na bamawulire ensonyiwa Bozo mwana agenda mu P7 mtanyi waka uma? Wani? Mtamanyi waka uma agenda mu P7? Muwala wali mu P7 ngate simpata basabye sinezokwewaani tanitwalo 10. Kale mama ngenda kuweereza nsonyiwa mbadde sinazifuna ne kanzinonye nkutereko. Nsonyiwa mbadde ndi mu mawulire bandi wana bankwata n'okunkwata ndowooza. Mama ngenda kuterako. Ndozola kyenkugamba. Family ebona banonye emitwalo 10 gya situation bwafuge gwanga. Bino nkola byakatemba kakati nze manyi Bobi Wine omutuufu nze bwenzira ngate bavuka temugobera kiyenje ekyo nga mumulembera era biri abiri mugumu abantu bagenda kunonya bampe enkoko bampe sente kubanga nze nfudde njogera amazima abavuka ba boda mbadde wali nti nangamba sanga nga bangamba bajjo omusire gato abatalina plan B kati plan B ya Bobi Wine abadde eribweti yaba tayagala kutuka collector commission oba bamukwate bamuleme kwewandisa yeekwase akiviremu agenda bese ali sente zabadde abbe bank bofuna Kampala nofuna Wakiso nofuna Ntebe ne Masaka osobola okusomesa abantu ne balonda kwa population y'abalunzi yesinga mu central naye katadde ebizibu byawe n'amaziga yina agafulamu obugagga ekikolo omwana byayina okubagamba yebaka bulungi ale ko bagisomero bagera mu school fees ali watabira takola yafunye income yabadde na social gundi daire income ye yaja kola bintu yaja kola toilet yaja kola nupu toilet bichi tayina kyatagenda kwa nemidala gy'empisa jajjikola oyawali okufuna nawe muganda ntigenda ogwali mu kinyagwa n'emyala jajjikogola tayina kyatakola mu kufuna omulimu gwo mutwe kufuna na bukodo bafulufiga teri atamanyi kizibu nnyo okumugoba kayinza kwa nkabadde kabadi nga bagala kukola public attention kati ze sibitegeera kayinza kwa kabadde mu badi bwabo obo bubadi omuntu gubagobye n'otula mu ttaka yabadde akoza kabadde n'aba security mu mulowooza nti bamugobye erinnya ligende mu maaso Segirinnya Chief Diikula agenda mu parliament Chief Diikula Bobi Wine afuna sente z'abazungu ayagala ba president chairman Nyanzi omubbi omufere agenda Kampala Central Joero Ssenyonyi omululi buyaganda okusindika nakasongola na Mapawulo Kakande kadi omuganda agenda nakawa lwakwadi tagenda kuwangula kati nze nali nfunira muwa eno struggle ni yantuma nali nja samira bwerero bandi mutabanyi wa Bobi Wine kati ye Bobi Wine afune sente fe kugamba eno struggle limu abaana n'ebyana katwabalekera sitagwe bagiri bakutte Bobi ya struggle yo jikute ne babi yejo yabadde akola love ne babi nga bi Edi Mutwe binyiga magulu nga bisegenya byetekako machupa ga biwani nga bijoro Ssenyonyi bikaba obuwomi bwa sente z'abazungu Ssenyonyi akoze wati nga inagamba sente z'abazungu ne bwamemba wa parliament bwo mana nagale ememwa bwati nga minene ngeja nakala
ngawulira obuwomi bwa ssente buwoma bumugenda ku musomyo lwala essenyonyi weyenyinyibaza banaye kunoonya amawulire n'ekifo kya parliament kintu kibi nnyo obujja obunuma nti babuzaabuza abantu nze bavayo bagambe ze Bobi Wine olunaku lwali yatula ati ndi mu kiwaane siddamu kwogera kulinnya Bobi Wine ndayiraga katonda mugulu katonda eyantunda Bobi Wine olunaku lwalivayo n'ajatula nsobola okusonyiwa Bobi Wine alikola ebintu bibiri aligenda ewazana ku lawundi about n'awanika emikono waggulu ng'ali bwerere ndi musonyiwa ne siri musonyiwa omusajja lwa bulimba lwakozesa nnaku y'abantu bizibu by'abantu nga yagaggawaliramu ate nga tababulya kituufu ate nga tabawaako omubbi omutuufu akolabwa ati Bobi Wine kakuyigiriza okuba kubaoli kadingo omubbi omutuufu bw'ofuna ssente z'abazungu waako abavubuka wemagere bw'oli omusala gwa parliament baako ebibiina cooperative ezisooka weefirizeyo omusala ogusooka ngenda kukosako milioni 2 milioni 10 buli kibiina nga kiteekamu milioni 2 teri yandibadde akuliko mama fino omulaba ayamba mama fino osobola omusanga n'omuvuma kitegeeza nti akasente ke kaafuna ayamba si musiru nga Bobi Wine si mululu Bobi Wine bino ebintu byensa bikumalamu togenda bisanga naye ate gwe ekikunkuba nanti badde ate nyumba Museveni kuba yalina ssente nyingi naye Museveni ye ate abantu abawaako bamayinja bonna olaba abayita nakola bona abawa naye kati ate ono mubbi naye omubbi omusiru atamanyi kubba kuba omubbi omutuufu bwensiwa obuwumbi 10 public egiwaako obuwumbi 8 zenendya 6 si kyekinvumya Bobi Wine talina mukabadi yawonye ennaku yawonye kufa yawonye sitaani yawonye amagombe yawonye ebisiraani bya Nuupu Nuupu magombe sitaani ate bino byembagamba nga 8 ogwokusatu mwenamuna mujja kugenda ku kamera nga muzunga munebaze mugati watu era interview mu saving for future references yes kwa Bobi Wine mwamula is just a crying baby kati Bobi Wine webuze muge muna Uganda na babajjo nga tonda yasama kadama ngenda kutenda kulinya ku bongo Bobi Wine ebintu byamanyi nti byakiyaye akatukagenda kuba free and fair ayingira mukaji tante is a time waster is a serial con man mufere okitegera bulungi otegedde oli alina tiyagasa kuba takkiriza agenda kwewandiisa akaluba agenda kukaba oyingira mukaaki mission 3 zalina kuttisa baana kulimbalimba bivubuka ebyo bitalina byakola bigende ku street byekalakasi babikuba amasasi nakubbirako ssente z'abazungu nakulaga accountability kyokka ate ekinuma bwabba tatuwa